Okay, tuli ku lifestyle nze waso Emmanuel mjibira kuje mukwasaganya kanzu lye muri bulungi nyo. Muri mutya mwe nabali mu lockdown. Kaje muri kasamu belayo. Katutireko omukyala manyikiddwa nga Makula Susan Nanta bango ne yemugole owa Aloja Sibujingo. Makula munyivu yanyize nazo omuliro. Na deserve akizibwa omuliro olwa olebigambo bitengana ku social media. Makula ono yageze na postinga obulamu bwe nga butambula. Nanyonyola abantu nga balina laavu ey'amaanyi ennyo nga bw'ayagala n'ennyo ne bbaawe omukulu Pastor Aloysius Bujingo. Munanga abantu ne bamwambalira. Omukyalo n'abantu basinga obungi bamuyinako obusungu. They believe nti yayingirira obufumbo bwa mukyala mukulu Teddy n'anguba mu maka. Jjukira Teddy akyali mukyala mukulu wa Bujingo wadde bayawukana mu mateeka kubanga Teddy yagaana divorce papers zisayininga. Yagaana zisayininga era waali. Kile kizo no Makula achari mchala mto. Oliye mchala mkulu. Nota antio nga wazo kula chiyo kwa ukana. So ono abantu basinga mwina kwa mnyivu. Abaga manti ya gobe so mchala mkulu mmaka. Ya senda bossi we. Paka lo yajyo mchala mkulu mmaka. After 29 years. Ya musenda paka lo yamuja mchitu. So abantu siba sanyufu na ye. Era babako cha posti ze chie kusa kulavu yawe. Bamuvuma nyoni bamukulu kutachi wamfu. Ono bambi agenze kumukutu kwenye na abanukula. Nabaga mechigambo chimu. Sina cha bakulida bye mtekawo binyiza bunyiza naye kanfokasinge ku chokula bidida omwami wange Aloysius Bujingo love ya face galenge genda maso ari ne mekuda kumwe ya agambe tagenda kuda kumwe tagenda bafokasinga ko ayogere kasta love ye wakati we ne Pastor Aloysius Bujingo weri era amwagala ono mkono we guli gwa manyi nnyo wakati we ne Bujingo ogwa dalala nno twa next day atuka no mtu alake bweru juzi na mkulia ne motoka, jia mtu ni dao, you know love wili ya dela, ono katinga ya fuka mama we kanisa ya HPM. Abantu tebana mwagala, tebana mwelo kaminga bulungi, timu Teddy, echari kwa social media nyeje nyeje cha mkulo kuta, abachara bakulukulu miaka abazadeko, bacha agena maso, no kubanga bakulukuto mchalo no, abanyikidua anga mchala Makula Nantaba. Edabu acho na ye, itana chakula, asaza umunanga fuka singa kubintu, this is what you should do. Nota dakubandu. Nota wanoba nukula nola ganti onyize. Adeba jakufu mawechawe. Ochitekela minuwekele ba wini nwaja babi sobola. Biba sobola kuyomba ni basi ni bafani ba wenchani mkulo. So, bwe kutepekuli, nende mkulo kutanyo bambi. Omkwano kutuka neguguwa. Rakuwa sikate mshima nyume fulangu watachiroza. Laafu yebelo nunumu agada miaka jomu agade. Laafu neguwao. Gwenali aloza ndibaja kucha ulimba. Bofuna ngomu sa jobo mkazi muagala kasela kumu agade. Nebujibe miezi ebidi muagali, eje miezi ebidi jikukemu. Kuwanga after 2 months, saja kukoba. Ato genengo yaya. Na so mkazi mumulikaya gare mune, love ebeleo.